Okay, nze waso Emmanuel mujeba le kuje mukwa saganya mulimu tya mikono jange je musinzira kansubire muli bulungi mwebe lakadde ke mutuwa okutugoberera no kutuwagira mukola kya manyi awe nyini wenjagala tugende still ku muna Uganda munafe omulala afiride mu New Jersey mu America oyogola bako ku screen yo ye mukuru amanyikiddwa nga omugenzi kati Sulaiman Kigundu ono bambi nga ku myaka 5 mwebiri kwafiride ono abadde abeera New Jersey mu America eyo muna Uganda yaliko manager wa umeme Masaka branch umeme branch e Masaka bambi ono afudde ekizo kunne wunyisa ekizo kwede kibi ndi afudde muganda we yakafa wiki ngemwe mabega kitegeza abooluganda babiri nga bannayuganda bafudde obulwadde bwa coronavirus just mubanga lya wiiki emu bano badde babeera US ebombi kyo kiba kibi nnyo ono baabegasse ku pasita eyafa e Bungereza mpozi nebintegeddeko abala babiri abaafudde nga bannayuganda okuva e Bungereza woni benategeddeko abafiridde mu Buwarabu man abantu bafa ebyaddala abantu bafa ebyaddala so kitalo nnyo Echa Haji Sulaiman Kigundu okuva New Jersey mu America alina baddamu manyi oba oluganda lwe tubasaasiddeko mu mbeera eno kibi nnyo okubanga mufiriddwa omuntu omulamba bwati ate nga n'okumuziika kutemugenda muziika ku because twategedde bulinyo nti gavumenti ya takings over obuvunaanyizibwa bw'okuziika abantu bano yes kasita ofa coronavirus famire otekuziika abantu gavumenti timu ya task force eyo ekola ku byokulwanyisa coronavirus yebeina okuziika fortunately wana Uganda n'okufunayo muntu n'omu yafudde so far government yetugamba nti bonna atanomu ababiri bakya respondinga positively bakya respondinga bulungi nnyo ku ddagala lyebaweebwa eritaliyo just eriwewezaako obuweweza n'okuzimba immuniteyo naye tubasabira abadde engulu wadde nga abala bali mu kufa naddala abali manga ag'ebweru yeso n'olwekyo tuli wamu nammwe bannayuganda mwena abagezaako kubanga anyway kyakunoonya akadde nfuni ku munnayuganda omu eyo anyumiza ebintu ebitambulamukko nja mubwa mu batuusaako very soon so kibi nnyo ekya Haji Sulaiman Kigundu kitalo nnyo mwenda bamerika abadde bali Haji Sulaiman Kigundu kitalo nnyo kuba kati bwafiira mu diaspora ng'eyo oba olina okusaasira bonna abaliyo because nabagamba abantu bano bagenda ebweru they become brothers and sisters yo tebikyali byawo n'oli mubipangira naye mutuuka e Bulaaya nga mu disitulikiti ennamba oba state ng'osanze bannayuganda bataano oba musanvu kitegeeza ki you have to be sisters and brothers kati bano ne batuuka e bakola community z'abannayuganda ne bakuŋŋaana eyava e Masaka yava e Mbarara yakola atya bonna besanga eyo babeera one Uganda one people n'olwekyo okufiirwako omu yekka bw'ati kiba kibakoze bubi nnyo naddala baba basigaddeyo ate kiba kyongera obeeraliikiriza muganda wange toyinza kuwulira nti mune muganda muna Uganda muno ogoludde ng'owangala naye akutuse n'osigala ng'entegetegete zikufaabye nyongera obasaasirako bannayuganda abali mu states ez'enjawulo mu America Texas Boston New York Washington muliyo gye muli bangi nnyo tunakuwaliddeko wamu nammwe naye omukama abugumye bintu bijja kutereera mu America eto nti olwaki mbeesibyeko nnyo because eyo kiri too worse bwe bagamba nti omuntu afudde mu America oyinza obutakyewuunya because I talking to a friend of mine she's a doctor in US Dr. Rose naye yangaye muganda wange ema embeera si nnungi mu America baalangidde ennaku zakazigizigi Trump yennyini president bagamba we are going to have a state of emergency very soon mu US olw'ensonga embeera mbi tebalina byakukozesa abalwadde bangi abafa bangi baalinyerevu kati bafiira ku lwasa lw'owulira you know abalwala bayitirivu bali mitwalo 20 plus so toyinza obutafunamu kutya ng'olina abantu bo oyinawo mikwano gyo oyinawo you know abooluganda lwo man toyinza obutafuna kutya okwo nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.